Vvaawo mpitewo w'ebyobufuzi bya 2021 yeeyongedde ebbugumu mu disitulikiti ey'e Ssembabule okusinga ali mu konsituwensi y'e Mawogola North ng'embiranye eri wakati wa banna NRM babiri okuli Shartsi Musherure Kuteesa muwala wa minisita Sam Kahamba Kuteesa ssaako ne muto w'omukulembeze w'eggwanga Sodo Aine Kaguta. Embeera eno esitudde minisita Sam Kahamba Kuteesa okwetaba mu lutalo lw'okuwenja akalulu ka muwala we Shartsi Musherure Kuteesa ssaako n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Kuteesa atandise na kutalaaga eggombolola zonna ezikola essaza lya Mawogola North ng'ali wamu ne muwala we bombi nga basaggula obuwagizi. Eno abawagizi baabwe babalombojjedde ennaku gye bayitamu mu kitundu kino awatali mukulembeze n'omu abafaako okuli ebbula ly'amazzi amayonjo ssaako ebbeeyi y'ebirime egwa buli kadde naddala ekirime eky'emmwanyi. Ebijanjaalo ebigudde wansi, abalimi tebakyafuna kasente kamala mu maka kusomesa baana. Shartsi Musherure ategeezezza abantu nga bw'ajjumbidde okuteeka ensimbi mu mpaka z'omupiira gw'essaza Mawogola n'abasiima obuwagizi nga bino abyogeredde wakati mu kire ky'enkuba. Ono abasuubizza okubeera eddoboozi lyabwe era nga wakukola ku buli kimu ekibasoomooza. Buli muvubuka abeere mugumu, ngenda kuwagira abavubuka, ngenda kubafunira scholarships. Sam Kahamba Kuteesa ategeezezza nga bw'azze okunoonyeza Yoweri Kaguta Museveni akalulu akanaamuzza mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga kyokka agamba ku mulundi guno Museveni tagenda kujja mu disitulikiti y'e Ssembabule nga wakusisinkana abakulembeze abakola ebbendobendo ly'e Masaka bonna nga yeewala obutakuŋŋaanya bantu bangi. Pulezidenti Museveni mumanyi bulijjo bw'aba anoonya akalulu ajjamu buli constituency atuukako ku district awo ne tubayita ne mujjayo n'ayogera eri gye muli naye olw'ekirwadde kino kye tulimu nga gyajja kujja e Masaka ku lwokusatu nga 23 abakulembeze abatono bamusisinkaneyo. Ono agamba nti Bobi Wine asinga Museveni okuyimba wabula tamusinga bukulembeze era asabye abantu bamuwagire addemu akulembere eggwanga omwaka ogujja. Tewali mpaka, Bobi Wine asinga Museveni okuyimba. Naye wabaawo empaka nga zino zetulimu ani anaakulembera eggwanga? Museveni nayimirira wali, Bobi Wine nayimirira wali, ngendera endala wa Museveni. Ono agamba newankubadde asaba akalulu ka Museveni, asabye abantu bawagire muwala we era n'abawa essuubi nti ku mulundi guno tewajja kubaawo kutiisatiisa abantu nga bwe gwali mu kamyufu k'ekibiina. Njagala nange tubasaba akalulu ka Shartsi mukamuweerere. Tewajja kubaawo kutiisatiisa ng'okwaliwo, tewajja kubaawo baawo butewo. Tusobodde okwogerako n'abamu ku beesimbyewo era mu ssaza lino okuli Moses Lyazi ng'ono muvubuka mbulakalevu era nga yajjira ku tiketi ya FDC n'atuwulira by'agenda okukolera abantu be. Ensonga gye nsookerako okukola ekibbattaka kisusse mu Mawogola. Aine Kaguta Sodo agamba nti okuva kampeyini lwe zaggulwawo nga 9 abadde atambula nju ku nju olw'okwewala okukuba enkuŋŋaana era n'asaba abawagizi be nti baleme okweraliikirira kubanga akalulu akanoonya era waakubatuukako. Campaigns natandikirawo nga 9 okunoonya akalulu kange naye ku lwa obulwadde buno obuliro obwa COVID nagaana okukula enkuŋŋaana, nze nkola door to door ng'anoonya akalulu kange. Henry Nyanzi ng'ono ajjidde ku kibiina kya NUP awakanyizza abagamba nti yava mu kalulu n'agamba nti atambulira ku nteekateeka z'akakiiko k'ebyokulonda nga n'obuwanguzi bumulimu 5. Ekisooka nsobola okumenya oba tubadde boogera nti nava mu kalulu oba sirabika. Twayisa pulogulaamu zaffe eza kampeyini tuziwa Electoral Commission eza approvinga, tuli ababaka 8 abeesimbyewo wano e Ssembabule. Buli mubaka alina w'alina okubeera mu lunaku n'essaawa. Catherine Nakayiza ng'ono muwala w'omugenzi Kasule Lawrence eyali muteesa w'essaza Mawogola nga naye avuganya ku kifo kino agamba nti yasinga okwagala ekitundu kino ng'era yamanyi ebizibu byamu ebiruma abantu ng'ebyenjigiriza ebitali bya mutindo, enguudo embi kw'ossa n'ebirala. Nze Nakayiza ndi mwana nzaalwa wano mu Ssembabule, nkulidde wano, nsomedde wano, nkoleddeko wano mu Ssembabule. Ebizibu ebiruma bannamawogola North nsuubira nze kandidenti omutuufu asinga okubitegeera. Ebbugumu ly'ebyobufuzi terikoma Ssembabule yokka, wabula ne mu b'e Mukono. BBS Terefayina weebatuukiddemu esanze bannabyabufuzi batuula bufofofo, kubanga buli lunaku olukya ennaku zongera okubaggwako. Embiranye ey'amaanyi esinze kweyoleka mu kifo kya mmeeya wa munisipaali y'e Mukono, era wakati w'omuyimbi era omutegesi w'ebivvulu Siraje Ssemugga n'Erisa Nkoyoyo akwatidde NUP bendera. Abeeno kampeyini tusanze bazitambuza n'abayimbi be baleeta okusanyusa abawagizi baabwe buli we bakuŋŋaanira. Abeesimbyewo buli omu awera bw'agenda okutuusa ku Bannayuganda obuweereza obunaabatuusa mu nsi ensuubize. Saalongo talinga bali bannange abantu batambula nga endabirwamu ziri waggulu. Saalongo era nsuubira tajja kukyuka.